Atenderezo bagurumizwe ochitafe tonda ni mama na mgeka abawango buwangwa mubuwangle buwabo ndi chitangara msindikira chitangara ndi kwa gara msindikira kwa gara ndi bumu msindikira bumu ndi dembe msindikira dembe ndi muwanguzi msindikira buwanguzi mbogo mbogo che wagura elizara enkambwe kwa kasi kwa kuzikira mbala msaza kubachika na mwina abamplizza mbitibi ya mwabienja uro tuwebaza chitafe tonda na mama na mgreka wepo ni abajeji ya fe mbitibi ya mwabienja uro nate kura kadeka nukaiturimu ako kuchisipa kwenzi ya fe eyo munda wepo ni ya wero katonda tudemu ndamu nzaramza katonda tudemu ndamu gwe nga katonda itengede de uliwa dembe okubuzo mtumago ukutakanya na bigambo vyo gendo ukubeda ngu ujiriza kusawo visure muguruka weyonge yuno budamu uo vobikoze se ukubeda nga ozukusa amazima agakutudemu aduna kubeda nga tutandika ebaruwa ya kadekano ukuva ewa Nalongo Mira nsaba tukore echikowe echa echibina chetutude echa galactic breath anga oyingiza ekitangale kyeru munyindo atengo fulumya zabu mukamwa zabu onogo fulumya labanga olinganga afulumya zabu then no creating tondawo enyanja ya zabu mu birowozo byo okay yingiza ekitangale kyeru munyindo fulumya zabu mukamwa yingiza ekitangale kyeru munyindo fulumya zabu mukamwa yingiza ekitangale kyeru munyindo Fulumia zaabu mkama. Kwata kumutima go ulize nkuba yomutima go. Umutima go yeye karu yomo yomutukuvu. Esabari yetukuvu. Motu degwe ewaddala omuntu owomunda aze atambulira mu mizimu jo eminji. Osobola okubeera nga wezura. Omagarwa tori mobili na yoli moyo. Sijia kubeera nga nkukowa. Okubeera nga nkujukiza kino. Enanja gara nkutegeza ntike gwe jaja wabula mugo. Amwagara. Oine ndagano jo wakora. Ngorimbi kabi. Bia bio. Muchikacho ginamu emizimu eminje. Techite gezanti no. Obeda uzari duwa muchikachi no chokanga. Tore zari da mawanga mararaneda. Chiri nti. Mubutonzi. Oino kubeda bulichintucho na. So oino kubeda nga. Obadde mbuli tribe yonna jowulira kusengende eno oyinaye emizimu jo kino kikuyamba okusobola okubeera nga ogattaganya amazima go era otegeere nti fenna tuli bumu omwagalwa yegwe jjajja w'olugendo era nga buvunaanyizibwa bwo okusobola okubeera nga otereeza olugendo nga okola Lubare wabajajabo. Ngemu mukora. Mukore mchitanga la. Simu chizikiza. Simu mkora ezeza sigibuamu. Akachiko kechizikiza. Akaoleta. Lubaro wechifura nenge. Lubaro yo agarao. Lubaro ya asaro msai. Lubaro ya aloga. Lubaro ya ta. Buliwoge na mumbuga buwe. Kyo buliwobe da. Munga mwine mbuga wema tia wakanga nga ejamu abantu nyagala kuta, nyagala kuloga, nyagala kula chine nebabi kore la abantu wabu. Manyantino muri kurubare wachizikiza. Kubanga jukira akora obuto onzibo na gari ya maa nyaga atomic structure. Mwabasoma. Gweba ita rubare. Buri wewe gana rubare, rubare itakuwe sibako nga ajira mbala. Eriyo kubeera nga yegwa mutegerera. Naye woba oyagala lubaalo w'ekitangaala kubanga lubaalo magezi yaayina okutegerera. Oba okitegera? Woba oyagala okutuuka mu buwanguzi beera musiru eri lubaalo kubanga tomutegerera ow'ekitangaala. Owekizikize uyo uyo gw'ogamba simanyi nze jjajja wange kyenjagala kukola kyakola. Ani akulimba nti ow'ekitangaala bwatyo wakola. Ngogwa mani agenda arumiare muzukuru we. Takulagana msai, takulagana na kurumia, takutasosola. Keka imba abaganda kembunga manti rubare na nyini mnomuna umwalita manye kuborachi. Nganda ye rubare owe chitangala. Zuro bwa katonda bo. Wewao, ebaruwa egenda bweti, mbala msiza kwa mwena.
ndi Mira okuva mu kachiko ak'obuchwezi era ngambadde omu ku aba members abafuga akachiko akasengendo natimba okumala ebbanga dene abagalwa tuli abalabi oba abalabirizi eri buli kintu kyonna ekigenda maaso naddala mu kaseera kano akamayimusibwa kamwe ke mulimu ku sengendo natimba abagalwa waise akaseera nga soogera naye nga bingi nnyo ebibaddewo mu kuyimusibwa kwa sengendo natimba era obuyambi bungi bweyongera okubeera nga bujja eri ensi yammwe abagalwa waliwo ebimu byesitasobola kubeera nga njogera kubanga ebiseera ebisinga obungi bino bikuumibwa ku mitima gyammwe abagalwa mu ngeri eno njagala kubeera nga mbalaga nti n'okubakakasa nti ekitangaala kyeyongedde okubeera nga kiteeka akazito ku kizikiza mu ngeri eno okutereezebwa n'okulongoosebwa kungi nnyo okugenze maaso era nga kweyongera okubeera nga kunyinyintira mu ngeri emu oba endala njagala muwulirize ebigambo byange era mubiteekeko essira mu kadde kano abaagalwa kubanga byetaagisibwa nnyo nnyini ddala okubeera nga mubimanya mu kadde kano abaagalwa muwanirire ekitangaala ky'omutonzi mu mitima gyammwe muteeke essira eri ekikoowe kyammwe kibayambe okusobola okubeera nga mweggyamu ebikadde oba ebyobujjajja bwammwe obw'emabega mulabe buli kintu kyonna nga kitambulira mu kitangaala mu ttonde ettukuvu mu maanyi amaggya ago ge muzze muyaayaanira abaagalwa mu kadde kano muli kutonda bipya era nga muli bumu ku kitundutundu eky'ebyamagero ebyo abaagalwa yemmwe mulindwa abadde alindiriddwa okusobola okubeera nga mutonda ebijja mu nsi eno mu ngeri eno osobola okulaba ebyombo eby'enjawulo osobola okulaba langi ez'enjawulo okusobola okulaba ebikolwa eby'enjawulo faces ez'enjawulo obubaka obw'enjawulo nga buli mu bwengula oluusi n'okuwuliriza amaloboozi agakwaya entukuvu ez'obutonzi nga ziyimba abaagalwa buno bwonna bubonero obw'okwagala eri abo bonna abatandise okubeera nga batandika okutambulira mu bulamu obwo ekisinga obukulu mu byonna kwe kubeera nga osigala mu kutegeera n'okumanya n'okutunuulira ebyo byonna ebigenda mu maaso gezaako okubeera nga oli mulabi eri buli kintu kyonna tosuubira nti buli muntu yenna atudde mu ntegeera eya wansi nti anaalaba ebyo by'olaba oba okitegera gwe buli w'onaalaba bino kikulage nti kano ke kabonero akalaga nti oyimusizza entegeerayo mu ngeri eno yimusa omutwe gwo nga weeyongera okubeera nga olinnya amadaala ag'amayimusibwa mu ngeri eno omwagalwa njagala nkutegeeze nti oluŋŋamizibwa ensibuko y'obutonzi buli ddaala ly'olinnya mu lugendo lwo era nga buli kigenda mu maaso kitambulira mu butonzi era nga kyateekebwateekebwa oba kyawangibwa mu butukuvu obutuukiridde omubiri gwo gulimu enkyukakyuka ezigenda mu maaso era nga kino mutandise okubeera nga mukitegeera abaagalwa yemmwe ettonde erikola obutonzi bwonna mu bwaguuga bwabwo era nga ettonde eryo lye liteekawo enkyukakyuka ennamutaayika eri ensi yonna era obutonzi bwonna mu ngeri eno nkusaba gezaako okulaba nga olaba enkyukakyuka mu bisolo mu bimera mu miti n'ebyo byonna ebibeetoolodde byonna biri nabyo mukuyimusibwa biri mukuyimusibwa mu magezi teeka essira
kungeri ensi enkadde weyeyongera okubeeranga egwa ewutaka omwagalwa wandibanga oyina ebisomooza eri obulamu bwo nga olaba ensi eyokusatu egwa oba okitegera era kino kireeta obusomo ebisomooza eri abamu naye emibiri gyammwe kati giri mu mayenga ag'emitendera egya waggulu y'ensonga lwaki muyina obusobozi okusobola okubeera nga mwaŋŋanga ebyo byonna ebitudde mu nsi yammwe ey'ebikwatibwako ebyokulinda bw'ensi abagalwa kino tekigenda kubeerawo oluberera tumanye empulira yammwe era tumanye kiki kye muyitamu naye tusaba mujjukire nti okugereesa okukadde okwo kwe muzze mutambulizaamu obulamu bwammwe kuli kugenda musobole okubeera nga muggulawo enzigi empya mu bwandawula eri seŋŋendo yammwe nga mulinnya mu mwaliriro ogw'okutaano n'okusingawo abaagalwa ebyo bye muli okulaba mu kaseera kano nkyukakyuka eziri okubeera nga zitambulira mu kadde aka buli kadde akasenvula mu bulamu bwammwe abaagalwa temukyali mu nsi ya kusatu amakubo gammwe ag'ensi n'obulamu bwammwe obw'ensi ey'okusatu gaweddewo era ganaabuuse mugaleke gagende tegakyabaweereza mu ngeri eno muwummuze obulamu bwammwe ku seŋŋendo na ttimba amayenga ag'amakadde gaweereza ng'abo bokka abaayagalanga okubalinnyanga ku nfeete naye abo ababadde babalinnya ku nfeete n'okubafuga tebakyaliwo wano kubanga tebakyasobola kubeera nga bakolera mu mayenga ag'ensi eza waggulu ageeyongera okubeera nga ganyinyitira ku seŋŋendo na ttimba mu ngeri eno tubasaba mufune okutegeera n'okumanya nti tubeetoolozza ekitangaala eky'obutonzi era ng'amayimusibwa eri ekikula kyammwe gali kubeera nga gateekebwako eri abasinga obungi era nga enkumi n'enkumi ez'abaganda bammwe okuva ku seŋŋendo endala okumyayira egya waggulu bajjajjammwe mbw'amayembe amazadde era amalungi baganda bammwe be mwandiise ba avatars n'abakama oba abo abayimusibwa ne ejje ery'abasamize eri ekitangaala abali wansi n'abo abali mu butalabika bonna weebali kati okusobola okubeera nga balinnya ku nfeete n'okunyigiriza n'okujja amagye g'ekizikiza okuva eri seŋŋendo eno mu ngeri eno abaagalwa muyimirire bwentogo muyimirire mu maanyi gammwe era mujjukire kiki kye muzze mukola mu ddemeezi lyammwe mubeere bumu wamu n'omutonzi abatuddemu mukkirize omutonzi asobole okubeera nga abateekamu amaanyi ge kubanga y'enkola ey'obuntu enaabayamba osobola okubeera nga mutambulira n'okutuusa enteekateeka yammwe mu bwassewamala enteekateeka gye muzze muteekateeka mu bulamu bwammwe obungi si buno bwokka naye n'obulamu bwammwe bwonna obw'emabega nsigadde ndi Mira mbaagala nnyo n'omutima gwange gwonna atendereza bagulumizibwe oekitaffe etonda ne maama namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo katonda atudde munda mu nze alamusa katonda atudde munda mugwe akume